Kunoonyereza, waliwo ekitongole kimu ekyakoze okunoonyereza nga tusemberera okutuuka ku lunaku lw'abakyala, nekiraga nti mu myaka 20 emabega, abakazi aba rate y'abakazi abaanobanga yalinga ku 99% 20 years back. Abaano bange? Abakyala nga banoba waka, nti katugambe kati bwodda emyaka 20 emabega, okunoba kwabeeranga mu baki, mu bakyala. Kati abasajja banoba? Kati we tuli, okusinziira ku ripooti yaabwe, statistics ziraga nti kiri ekyalinga eri kati kiri mu basajja. Naye nga ebungereza mu Europe kyasookayo dda. Ah, era omukyala agamba mu Europe nti newaffe abasajja be bavaawo. Naye bw'oba oneetamiddwa, you get out of my house. Kati wano bwe kiri. Kati nawano e Uganda kyayingiddewo. Mu Europe, abantu abo Queen yali yabawa eddembe lingi. Tomanyi mukazi musajja wa Europe bwatulugunyizibwa, era ngaoyagala emirembe mu Europe, toba na mukazi. Abakazi bafuga abasajja. Era ne babafuula ekitagasa. N'abaana. N'abaana. Ah, eddembe ly'abakyala Omwana n'abaana atandika lingi. okukubira poliisi esimu ku myaka 2 n'ekitundu. Omukazi akubira polisi esimu ne bakuona nga tolina nakyomukoze. Omwana omukima ku ssomero n'atadduka kuhaginga, ne bagamba nti omwana omubonyaabonya, tugenda mufunira amulabirira. Too much peace.